Yamazoko. But you are the Gwesif. Auntie, I go to Linda. They just want to go for interview, but no. Kakako. What battery you with the Anti mubuze ndi katonda odala kitufu yo muno ono mwezo wakamba we bayi era ajja kugamba awe ya nakatonda omulala katali yo mama fina gamba oli katonda katali togeramaze nkatuba tukusaba ju salama gezo omchala tumugambi asibe ebintu zemu yango zemu kubanga bajiguze Omuntu okuba mu bwakabaka bwa Katonda oyigenyezebwa. Kikuno kuyigenyeza kikwe kusose. Bajjako n'owa Joni, Joni yennyini n'asituka n'ajja. Zaakayo oba? Zaakayo si mubatiza. Zaakayo yali muwooza. Yokaana mubatiza. Oba mubatiza bwange. Tandike n'amannya. Nze Ntuya Rogers. Ani? Ntuya Rogers. Ntuya. Ntuya. Yedini yeri mubatiza. Kalumba. Obatiza buno buvaawo. Tubulire ku bubatiza dini eyo evaawa etandikirawa okusasana mu Uganda era ekola etya. Dini eyo etandika nange. Era ejja kusasana nange. Ng'omuntu bw'atandika kyaki ey'obulokole era n'agisaasanya n'agibunisa. Ng'omuntu bw'atandika abasodokisi n'abusaasanya nabo. Ng'omuntu bw'atandika obukatuliki n'abusaasanya n'ebibunaona. Ng'omuntu bw'atandika obusiraamu era n'abusaasanya n'ebibunaona. Kati omubatiza itandika nange era lijja kusasana nange. Wakako mwoyo mutukuvu oba bwokya kumakya n'ogamba ntandiseewo ekyange. Oba waloota ng'obatiza abantu. Nedda. Eky'obutume kijja buzi Mukama n'akikusaako nti njagala kumpeereza mu nkola bwete. So bw'amala okutuma togaana olina okukkiriza ng'era bangi bamubalabye. N'amacaca agabalokola galimu n'amangi nga bwogala bagali bwe babutume ate bwetasobola kugaana. Si musimbi ekyo nakikola lwakuba nali nakajja kuno ne mbagamba nti facilitation mujja kumpayo omutwalo kwali sikusokola. Lwokusokola kugamba nti mpe 5,000, mpe 3,000, mpe 2,000 okubaita okusokola ne facilitation yali facilitation just okumbezaawo nga bwe mbabeeramu kyokka. Tekyali kugamba nti mbasokola. Teri gwe nagenda mu nsawo ne mukwatamu wenti nagamba nti mpa sente nedda. So n'okubatambula nali mbabuulira bubuulizi na butya bwenkola na biki byensobola okubayamba mu mbeera zaabwe za bulijjo. Ekirala tuwulidde nti obajjamu sente ezo ng'oyo weyamye nti esaala ekola bw'etakola nzikuddiza. Bonna bw'osabidde zaali zikoze oba olina bye wali oddiza ku sente. Gwetakolera y'abajja. Niyo wabanga teri yali akompleini nzeeko na polisi kujano nti gundi omuvunaana bwe kitegeeza abasinga yabakolera. Abona abajja gyendi.
kuba bayite bajja wano naye nali ngenda mu bonga bibankubira simu ngenda yo ne mbasabira usinga kubasabira sala za bikaki okusinzira ku bizibu byabo okubona omukwe amini okuwonya obulumi bw'omubiri bwona bwobi muntu wabanga mulwadde musabira naona era tisivaawo nga tawonye era nabo bakiwa obujulizi nti kituufu wakusabira nga kino kikuluma kiwonerawo kyokka wava mu ddiini ki okufuna enzikiriza yo okuva mu ddiini nze nalina amadiini abiri olw'abazadde bange amu yali mukatuliki omukristaayo so nasaba nnyo mubakristaayo nesaba nnyo mubakatuliki tuwulidde nti oli watolodde omutwalo gwe n'agukusimba mbu kwaba atudde nazo zibuuka bubuusi tamanya gye ziraga gwe mubamuleeta bwaba gyali bwaba gyali saba zino mumuleete ajulire ekyo bwaba gyali mumuleete efaza eganula y'obufaza tufaanana bwete erina enjawulo kweno eno yange nganze kubona yange nalina okujambala kuba ekitiibwa kyewamba mukama katonda kyeyanteekerateekera so nakola design yange okwawukana ku bulokole kuba nze siri mulokole tulinayo bantu balala b'obunyisizaamu njiri yo bakwegatteko kuba tulaba tootambula wika ekintambuza bw'omu nze sinamaliriza kuba n'okuzimba nga abonagamba nti wano ndina okubeera sinafunawo mbadde ntambula kutambuza kusabira bantu osooka kwebunyisa mu bantu n'olyoka ofuna station wolina okubeera abo bonna be wayitamu n'okukkiriza kwabwe ne bajja gy'oli era nkiwana baakuna abaali bazeeko gye ndi oba abaali bampiseko mu maka gabwe okubasabirako abafuna enjawulo ne bwenaava wano bajja kungoberera kali ki ekigobeza ku kyalo kyeya agamba mbu seeyanjula wuwe ate naye sisobola kweyanjulayo nga sifunye wakutuula nagamba nti singa mpangisa kyolugenda ng'omutuuze naye wano najjawo ku lwa mukwano gwange oli olw'obuzibu bwe nalinamu abutono kati nanyiniwo nagamba saa yonna mutundawo tolina nakugenda kukola ki kwetipootinga lwaki kubanga ennyumba eri kuseera nagamba ano tojja kukolerawo bizinesi era okuva olwo byokusabira nendiyimiriza kitegeeza oli mu bizinesi ye yakyogera yakirabanga nti bakimanyi nti omuntu waba asabira aba atandise okusabira abantu bo bagirabanga bizinesi kuba nibamu okufuna era bangi bafunyeemu ekyo okibuuzizanga nawe okimanyira wali okyerabiddeko bangi so akwasaganyako emikono gye eba bizinesi ku lulwe omuntu okufuuka omubatiza kyekiyina ekyekyetagisa okubeera omubatiza aye tulabanga kidinidini ekigunjiddwawo singa kyali kidinidini n'abantu tebaaliwonyo so nga ate ogamba nti kidinidini kubanga ntandika butandisi buli muntu lwabanga atandika obutandisi mumulabanga asaaga so nga tekuba kusaaga gaba mazima ddala agayogeredde okubeera omubatiza lw'obwakabaka bwa katonda obukikusaako ng'omuntu omu bwaneeyita pasita pasita bwakabaka era bwakatonda obukimusaako okukibeera oba oli musamize nga tetumanyi nga weekwese mu ddiini y'obubatiza singa bwekyali singa ndina bwentudde era nesabu singa ndirina kuba newa kitange gyeri wanene wanene nnyo era nali badde nzimbako kati enzikiriza yayina weyeekosiza ku by'obuwangu kuba tuwulidde nti mu nju musulamu owakatonda ate n'obyobuwangu ono okubeera ngaakola omulimu gwenze tekingaana kujja kubeerawo nga mukwano gwe kuba nalina ebizibu nga sina walala wenza kujjakewuwe mu kaseera ako bizibu kibyo wali ebyo byange bya kyama kyange muze kuŋŋamba nti wano lwaki mbeera wano era lwakinsabira era kyenva olwalino ŋŋambi kaŋŋende kati osuubira ojjongerayo mu maaso nejjolaga eddiini oba okusabira ekyo kya butume sinza kigaana siza gamba nti bwenvudde wano nja kirekera nedda nja kugenda mu maaso nga nsabira abantu nja basabira okutuusa wendifuna frustration emala funayo watuula era abantu balijja ate era balimanya naawe okkiririza mu bayibuli okutandikawo enzikiriza oba gwolina ekitabo ekyenjawulo kyokkiririzaamu singa saagikiririzaamu singa sisabira so nga ate kyekitabo kyenasooka okusoma ennyo okukikugukamu ndyoke ntandika okusabira kubanga n'okumanya okutandika okusabira yali bayibuli yakinteekateeka lwaki watandikawo enzikiriza endala yodde nga nzikiriza ezikiriza mu bayibuli weziri osobola ogendawo omusumba n'omugamba tugate tutandike osabira ffenna tebakkiriza buli muntu ali mukyakyetakkiriza muntu mulala kumwegata kati kiki kyolina oba nina okola olina kutandika kikyo abakatuliki bo tebaagala kusabirira ddala muntu n'ajjawo n'omugamba nti afukamire asabe ajja kuwona abo
bagala service olumala mugende kujja ko linga ze kwene nyane yene nyamu awo ne manga masomo kino soma yekino agenda nze ndagala kusabira muntu awone ne kizibu kye kimuyiganya obendwa de yamayiganya yenja olero kanyike posi ya mbatiza ensonge eradde yobutamula lwanirira olwensonga nti nange mwenye kisanze nga kwero si yanjulangayo kati nga kigenza okujja nga naye yenyini simwanjulangayo kati teeka ne bagamba nti muteeka okutwala amateeka obulungi ng'ekitundu omubatiza agende naawe ofune weyanjule osigalewo gwe nga gwe ensonga eyo mugatta mutya bakatonda babiri mu nju emu bakatonda babiri mu nju emu nyinza oba nga ndi mukwano gwo naye nga tekyokola si kyenkola bwe tutyo kitegeeza kandi bagabona akiriza mulala nze musumba Ssekabira Bosco Kamoga Fred vice chairman w'ekyalo kino ekyebugulumu nafuna amawulire mabegako kati kitutte wiki singa ssatu oba omwezi nga ku kyalo kyaffe kwajjako omwami ayambalanga faaza oba ayambalanga abakulembeze b'abakatuliki mu gawuni abeera mu gawuni ng'emalayo bulungi nga yasenze ku kyalo kyaffe naye nga we yasenze ennyumba yaakagulibwa waliwo nannyini we abadde nannyini we yatundawo n'afuguza omuntu omu bw'amuguza na ntulaba ng'ennyumba eyingiddeko abantu abawerako nga basatu naye nga ne faaza ono oba kabona ono kwasula ne bajja ne bakomplaini ng'abatuuze bange nti omwami asula ku nnyumba eyo atuyitamu ajja atambula ng'atuyitamu ng'agamba musabisa era bw'akusabira akuggyako omutwalo gumu naye omutwalo ogwo bw'agukuggyako akubuuza bw'otaawone oba bw'otaaga mu kizibu ekyo kye nsabidde ojja ne nkuwa omutwalo gwo then n'obaawo abakulembeze mu kereziya famire emu n'enkubira mu kereziya ng'emu emulugunyako nti ayambalanga bo naye si waabwe kereziya eyaba erisanga naye ng'abagikulemberamu basula kuno ku bugulube ne baŋŋamba mutuukirire mubuuze gye yava byakola era ne nendayo ne nzija ne mubuuza ssebo lwali lwa sande nga nva mu kyaki ne nzija ne mubuuza ssebo batugambye wavaawa okola ki nanneyanjo yalaŋŋamba nava Matugga era Matugga bammanyi nnyo nnyo emirimu gyange gyakusabira bantu ne bawona ne mugamba mu ddiini ki naŋŋamba nali mu katuliki naye nengwa kaakati natandikawo enzikiriza ki eyange ne mugamba enzikiriza erinnya lyo ki tiya sinabagifunira nnyo linnya naye ndi musajja musabisa era nze mubatiza erinnya lyange nze mubatiza teyampagali gaatuwadde olwaleero nze mubatiza ko nze kale naye jangu kwero si weyanjule ekyeyapasoni wange akumanye bakuyingize mu kitabo kyero si naŋŋamba kale njagenda yenkya kati zibadde zigenda mu wiikisi nga bbiri oba ssatu nga talinnyanga kwero si kyokka ate okwemulugunya mu batuuze nga kukyaliwo nti ajja naayimirira mu masaŋŋanzira ngaawo n'atunula n'atunula kati tulina amasomero okusinga oba mwemulugunya wali ku ssomero lyaffe erya eri ajja emisana n'ayimirira mu sitenseni n'atunula saidi ne saidi ne saidi ng'alinga alina by'abala abasomesa ne beemulugunya we bali nga balaba enkola ye erabika si ya bwa katonda erimu engeri y'ebyobuwangwa n'abalala bali benkugambye ab'ekkanisa nabo baŋŋamba genda omuwe intavyu bw'abanga ddala ddala agiiseeko ajja tweyanjulire nga mu kereziya bw'aba era netusitukiramu netujja netumugamba era n'ajeema kati kyetwakola nenyonyola kiya pasoni wange bwe namunyonyodde ensonga eno yasitukiddemu najja netumulaba lwe lwaleero netumubuuza ebigambo bingi naye ng'abitankana atugamba we Busoga yava Busoga ate yatunze yaŋŋamba we Matugga kati ne bano baakolegana nabo kuno
basawo bakinnansi tubadde tubamanyi nti basawo bakinnansi ate basula nabo kati mukusula nabo ate era ku jjinja eri wakaggwa agendayo kati tulowooza nti amaanyi gaakozesa gali ku jjinja ate n'agakozesa mu ddiini eno eyaffe ey'obukristaayo oba ey'obukristu so kati twagala tumutegeere atulemye okutegeera ffe kye tusazeewo olw'okuba teyeeyanjula ku erosi ave ku kyalo kyaffe agende obuweereza bwe abukolereke waki ewalala gyemawulire ago gyekibayisiza basseba bamawulire era nva waggulu nga nkubiriza abatuuze baffe mubeere vigilanti munyongere okunyweza ekitundu kyaffe ffe abakulembeze tulina bye tusobola obutalaba mwene mubirengera ng'abatuuze abayingira ku bitundu naddala balandiroodi abakweka abapangisa abazimba amayumba g'abapangisa bano abatunda ebizimbe ne bateekako abantu nga tetubategedde bana etusaba abatuuze baffe mwongere okutuloopera ensonga tuzirondoole kuba senga eno temwagiroopa twandigitutte naffe bwe tutyo ne tutamanya kigenda mu maaso n'eyo yonna gy'alaga omukulu ono eyeeyise omusabisa alondoolebwe eyo yonna gy'agenda okugenda agafe atugamba yatabuka ne mukyala we amaka ne gafa n'alyoka ajja yeekweka kuno nnyabo naawe omukyala abo bajja oli ng'ono omumanyi bbaawo tandiku musonyiwe akomewo mu maka ge kubanga kiyinza okuba kyekimumazeeko emiki emirembe amanda tutandike amanya nze luswata godfule mbeera bugulube omulukasanga kati omwami oyo gwe muba okusindiikiriza wali nze nange okumulaba yali ayita wano mu kkubo nga ndaba yambadde nga faaza nembuuza onaawaawa faaza kyatambuza ebigere ayita muno ngenda okulaba n'olwokubiri n'olwokusatu nga ina n'akaana akakiriwe kati kamyaka nga 8-9 nga katambula nako kati ngenda okwambukako wali waggulu wa semakula nembabuuza oyo musajja gwe ndaba ayita muno nene wamu atuukayo ne banga mati ayita muno nti muki mbusimanya akusabira n'akugoberako ebirwadde ebikuliko nengamba simufeera oyo nensiriikirira ngenda okulaba n'olwoddako nga mulaba akumbadde era mukyambalo kyekimu takivaamu kati ennaku ezabatekyamulabawo naye kukwosa jjo era namulaba ng'akutte muno era nga ayambadde ebijoobi ebyo nengamba ono mukulu sekabira bwe namukubira enduulu teyabifaako n'ekyomukisa mulungi kasa mutuusa ye agenze naye ng'abadde afera abantu mbwabasabira endwadde ne zigenda information gye namufunamu kiki ekyalikoleddwa bantu nga bawajja mu bitundu ekikulu bano abakulembeze baffe simanyi oba balipootingira abantu abo ne babamanya ne babatee ne bayingiza mu bitabo ne bamanya ne gyebavudde buvunanyizibwa bakulembeze baffe kumanya abatuuze abali mu kitundu avuddewa baluwa kyemuleese okujja kusenga wano kubaffe mu mirembe gyaffe nga nawe oba onosobola ennaku ezo nsobola kweripootinga ku LC nowa nebbanga lyonoamala WLC akulaba nga ebbanga lyewamu waliweddeko nga janagamba tiwaogendagwagamba ogenda kumala ennaku bbiri ate nkulaba okyateredde era ng'olina kuddayo n'osaba olukusa olulala lwokwongezayo ennaku endala naye kati kikitakyaliwo amateeka ge ganafuye kati ono sijja kugamba nti oba badde asawula enyambala gyabadde ayambala ng'ayambala nga faaza nga faaza bomulaba bw'ayambala naye nagenda okuwulira ebimukwatako mbwasabira abantu ne bawona ebirwadde ebibaluma engamba nendipooti ngaewa omukulu oyo obunafu sijja kugamba nti bwero si naffe abatuuze bennyini kubanga buvunaanyizibwabwe omuntu bwakukyalira genda omwanjule ku erosi erosi emanye nti olinayo omugenyi singa akufaako ekiro okufa tekulaga
Bye. Swata Godfrey. Yeah. Yeah.